Eggulo lya leero Ssenkulu wa poliisi Gen Kale Kayihura ne Ssenkulu wa poliisi ya South Sudan Gen Pieng, Deng, Kuol basisinkanye Moyo ewabadde obutabanguko okumala ssabiti namba omufiiridde bannayuganda mwenda nabalala ne balumizibwa. We tujjidde ku mpewo nga kafubo kakyagenda mu maaso. Abakulu bano batunuulidde okukomya obulumbaganyi wakati wa bannayuganda ababeere Moyo n'aba South Sudan ababeere busukkansalo ye afoji. Okuva ku bbalaza ya ssabiti ewedde ab'e Moyo olw'ekalakaasa ne balumba ensalo. Wabaddewo okwokya amayumba ga bannayuganda n'ag'aba Sudani ababeera mu Uganda okumpi n'ensalo. I had a very long day meeting with our brothers from South Sudan try to agree on how to maintain peace on the border. Enkya ya leero amawanga gombi gabadde gasazeewo okuyungula abasirikale baago bakuume emirembe mu kitundu. Ekintu ekyagudde obutaka aba Sudani bwe bataagenze nga bwe babadde basuubiza. Ebimu ku bisuubirwa okuva mu nteeseganya za leero mulimu okwerula ensalo wakati wa Uganda ne South Sudan, okulawuna ensalo waleme kubaawo obulumbaganyi, n'abakulembeze okuva ku njuyi zombi okukakkanya abantu be bakulembera.